Kitalo nnyo kitalo ddala okuviira ddala olunaku olw'eggulo muto wa Bobi Wine amanyikiddwa nga Mickey Wine we yabikidde eggwanga lya Uganda okufiirwako kwa muganda waabwe omuwala owedda emmesegi n'abantu ab'enjawulo beeyongera okubeera nga basindika obubaka n'okwetuukirayo okubeera nga bakungubagira wamu n'amaka ga Bobi Wine. Omanyi Bobi Wine okuviira ddala we yafuuka political figure mu ggwanga erya Uganda kyokka ate nga tannafuuka political figure already ye ng'omuntu yali muyimbi w'amaanyi nga buli omu amumanyi ebintu bingi ebimwetooloolerako neera nga y'omu ku bantu mu ggwanga erya Uganda abakyasinze okubeera nga baziikirako abantu abalala. Bobi Wine kizibu nnyo wiiki kuggwako nga takungubaze, kizibu nnyo wiiki okuggwako nga tagenze mu kubeera nga aziika. So n'abantu bonna bulijjo bakolerako ebifaanaganako ng'ebyo ate nga famire yaabwe nnene nnyo nnyini ddala. So beeyongedde okubeera nga bagenda okubeera nga bakungubagirako Bobi Wine. Abantu muyinza ogamba muganda wa Bobi Wine kyoyo nga ye tetumumanyi. Mukimanyi bulungi nnyo nti na famire y'aba Bobi Wine bangi nnyo nnyini ddala. Okusinziira ku taata waabwe mbu yazaala abaana bangi naye abaana mu taata y'omu nga ne maama y'omu mu famire y'aba Bobi Wine bo bali 12. Mukimanyi bulungi nnyo ekyo bali 12 nga taata y'omu ne maama y'omu. Neera omuwala nsuubira oba yalimu omu muwala musuubira mulimu omu. Yes, muwala ali omu mu abo 12 abasigadde bonna balenzi. So baneno ba step sister nabo bangi nnyo nnyini ddala ne ba step brothers bangi nnyo nnyini ddala. So family ya Bobi Wine ingazi neera kitalo nnyo kitalo ddala ekyokufiirwako muganda waabwe amanyikiddwako erya Dorothy. Ngenda beera nga nkutuusaako updates na buli kimu nga bwe kiri mu kubeera nga kigenda wali eri mu kuziika. Wine ku SMX Media gwe ky'oba okola subscribing nga notification bell ebisigadde bitulekere. Still wine ku SMX Media so nnyo kulangira business yo ate gwe omuyimbi ali nga wandiyagadde okolera akayimbako video oba kola kalangu ka business oba amasomero agani nnyimba zammwe nga mwagala zikolera video oba obulango MDD Music Properties nga mwagala bikwata ku butambi kuba okubiko enamba y'essimu ya SMX Media tojja kubeera nga wejjusa.